Essanyu libuganya abafumbo Nimrod Mugaga ne Vivian Namirimu. Oluvannyuma lw'okufuna omwana waabwe omwaka ogumu n'ekitundu eyabadde yawambibwa omukazi bo gwe babadde bamanyi nga Shakira Namugga. Ono yamuwamba ku lwakusatu lwa ssabbiiti eno e Kajjansi mu disitulikiti ye Wakiso gye babeera. Muwamba ku lwakusatu ssaawa kkumi ssaawa nga mwenda aweze kawungeezi. Nga bamaze okumunoonya nga talabika beekubira enduulu ku poliisi. Badadi anti nga taliiwo ne mugamba yiye aterukasi nanga naye simulaba. Era okuyingira mu nnyumba nga taliimu sasooka kufa ku bintu byatutta ebikinyi afa ku mwana. Ne tugula omusango ne tuloopa poliisi e Kajjansi ne tukwasizaako. Ekirungi bano babadde bamanyi muganzi we Alan Kayaga ow'emyaka abiri abadde abeera e Luzira. Kati o boyfriend aha kati boyfriend yabadde abeera Luzira oyo muvubuka. Twamukutte naye atuyambibwako poliisi twamukutte ng'ava Luzira. Ono yayogedde muganzi we oluvannyuma eyategeerekese nga Prosina Njuki ow'emyaka abiri gye yabadde addukidde. Tuwe namba yaani? Ya chairman yabadde ayogera n'oyo omuwala. Era omuwala ono yasangiddwa n'omwana ono ku bizinga by'e Mayuge gy'abadde yeekukumye. Bade bamulabye nga adisaidize Mayuge. Era twatambudde kiro. Ategeezezza nga babadde balina omupango gw'okusaba abazadde b'omwana ssente okumubaddiza. Ekyakusaddaaka mwana oba ssente wadde bo balaga kibadde kyakusaba ssente mu bazadde. Okusinziira ku poliisi era bakizudde ng'omusajja yafunira abaagalana bano omukozi akola bwa bbulooka bw'abakozi wabula nga naye mu lukwe lw'okubba omwana yalubaddemu. Mu kiseera kino abakwate bakuumirwa ku poliisi ya CPS wano mu Kampala. Bbulooka gwe baakozesa oyo kuba nti n'abakonekitinga ku mukozi ono era naye ajja bba akwatibwa avunaanibwe nga bwe kiragibwa. Baabafumbo n'okutuusa kati bakyebaza Katonda olw'okufuna omwana waabwe nga taliiko kamogo. Twebaza Katonda. Yakomyewo nga mulamu tetunawo mukebera bulungi ne kasita tumulaba nti mulamu. Abazadde bakubiriziddwa okusooka okwekenneenya abantu be balekera abaana baabwe okwewala ebintu by'embeera ng'eno. Winnie Tesa Nakayinja, Agafeyo ku Spark TV.